Ate ye mwatu omukulu Bobi Wine yeyongedde okuliisa General Museveni akakanja oluvannyuma ate olw'ab'ekibiina kye wali mu United Kingdom okuvaayo ate ne beeyongera okuteeka European Union kubunkenke olw'ensonga nti bano bavuddeyo ate mwatu ne bagamba nti oluvannyuma lwa General Museveni okubanga ddiiru ye n'abatoto energies yagwa butaka ate yasazeewo atandike okunoonya kampani endala era nga kiteeberezebwa okuba nti waliwo kampani okuva mu China eziyinza ate mwatu okumwegattako asobole okubanga asima amafuta ge era mu mbeera eyo bano bannayuganda abali mu UK oba NUP chapter wali mu UK bavuddeyo ne bakola bana ziri ez'omutawana omwerere ne bajjayo ebipande ne batandika okwekalakaasa ne batandika okugamba abazungu nti omukulu tibwabula temugeza ne mukkiriza okukola ekyo kyayagala okukola Bagadde omukulu tibwabula ono beyongere okubanga bamuteekako akazito ku nsonga ey'okusima amafuta era mu mbeera eyo bangi bavuddeyo ne bagamba nti bulijjo tibwabula atunda ebintu bya bannayuganda ng'ate mwatu talina gwe yeebuzizzaako ng'awoza abazungu be bamugambye okikola okusinziira ku wayiswa mu ffumbiro tibwabula yatunda ebintu bingi mu ggwanga erya Uganda naye ate ye yavaayo n'agamba nti abazungu naddala IMF eyali emugambye obitunda kati essaawa zino be bamu bamuganye obbaako byakola ate mwatu awoza nti tibwa omukulu Bobi Wine akwatagana n'abazungu okulemesa development mu ggwanga erya Uganda of which ye nga bamukolera ebibye batalina seyadde n'emu so mu mbeera eyo abantu bano beeyongedde okwekalakaasiza ddala ne bagamba United Nations ne bagamba European Union tizeeyongere okubanga ate mwatu zimonitaringa omukulu General Museveni okubanga teyeetantala kusima mudumu gwa pipe ogwo omuwanvu oguli mu kilomita ezisoba mu 10 era nga ku mukutu PROJOURN Media kugamba video gi liking ate mwatugwe omupya o subscribing onyige n'akade tusobole okubanga ate tweyongerayo.